Okay, program Zula Amazima wanu kuchana ya Faya Zula Amazima Express. We tutu watu ingi dona tena. Mbera wanu kakanda the unbogable guy. The guy that your mama wandi about. Kuchana ya Faya Zula Amazima Express. Program iliku chano ya Zula Amazima Express. Then walu mwachala wa mwito Mzilango Sophie. Atelojita mzilango ku Facebook page ye. Na bala labanyi so. Mzilango Sophie, I respect you so much. Okubango teka mudata yono utamza program zizenja ulo si yange yoka, but program zizenja ulo ku YouTube ukula wantino, abantu bafuna mwecho kuiga ateba sanyo kazi. Otherwise abantu wali Bahrain, abantu wali Qatar, abantu wali Jordan, abantu wali Kuwait, abantu wali Australia, mulongo kati ina program wenda kutu vilanga mienu zikutumira mkwa gara nye mulongo Australia, mwa Australia, I love you so much. Abantu mwena mwena abali German, abali wanebutaka Uganda, abakozi mwena mwena ambaga na nyo. Without wasting time, tuju kila programu, mchala mama, programu ya feo mwa mbambi, kuba cheyo, for me I take everyone, fuluma Uganda na agenda kebwelu, nebobo genze Kenya ze mtuwala nga kuba cheyo, nebobo genze South Sudan, anyway, kuba cheyo, nebobo genze kuba cheyo, kuba cheyo techitengeza kulini ya nyoni. Otherwise, bali ba mbambi, ngabaka bagalo mwana will flash you back naye mu kikulu kya byonna anti bali bayino bayino kwe balumiriza ngabalumiriza omusajja awe birevu ate aina chwanata nabadde nino taking a sure nabasubiza ne magamba ngenda kula bako ku tata omwana because naye yali suspect mu kino ekintu kamtwala kwa flashback ulire jajja bwe bali balumiriza ne mama nga mama omwana mwenyini nga akaba then n'obwana bwe nabwinterviewinga kiki kye bali bwogera obwaliwo bwenyininyini nga buli n'omwana unfortunately polisi myaka ebiri ekyanoonyereza siginenya because ekyanoonyereza n'obwaka wesi mwana watu olaba bakyanoonyereza n'abatta abajulizi so kati ate guno ogwabaddewo just emyaka ebiri bukyali mupya nnyo gye bali so bakyanoonyereza mai kakolo kunonyeza kwa ndisi manyo kuna mara banga chi. So, kamukala kwa mka flashback katono nyo, then all vanyo tukumeo. Ini banga chi kwa ya uwe ya kudia. Eni yaka yari esatu. Mwaka yari esatu. Mwa banga maze ni yake hili nga muzi. Chiba chitegeza katisazi na kwamu ni yake neka? Eitani. Eitani. Siwe chini? Jise. Okay. Ebbanga eryo lyonna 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 mubadde mukolawo ki? Ssebo mbadde tunoonya omwana. Tunoonyeza omwana. Tunoonyeza omwana naye omwana atubuze. Tetutudde butuuzi. Emyaka ebiri nga munoonya omwana. Tunoonya omwana, omwana abuze. Tetumanyi otulimulaba, tetulimulaba. Abaamusala dda, tetumanyi. Kakati, Zazali flashback, ngaba nakusubiza ngina kula batata umana. So today here we are in the meeting. Banu nsobola mucha abajukira ne mwe wade naze dana mwe ne mbabuze era ngina kunda mumba sabe mubuze abantu. Je bali ku mwana mwana. Wano tegera bulungi. Sabo tegera. Wano manyiwo. Gali makaga. Gali makago. Lama kuwaleka wa makama rungi.
Mama jeva yako. Nama jeva ni sebo. Kale. Kanchuleo, nyao jeva yako. Kale sebo, nyao jeva yako. Amanyi ya mbogo, tetuna kula bako, so amanyi ya mbogo wani? Amanyi ya gange, nze Sandra. Sandra. Sandra, jeva yako sebo. Kale sebo, nyao jeva de. Kale sebo. Amanyi ya mkama wangi. Amanyi ya mbogo, nze Chiseka Andrew. Chiseka Andrew. Chiseka Andrew. Sebo. Okutu kwa kutula mungu yu, chisoka wewa likuwa njiza. Kwa hantu wanakansulini nofensi zino simpia mmasogo. Simpia. Simpia. Wamanyo ono mwitoja. Yali, yaliko mchalo wange. Hena agenda. Yaliko mchalo na agenda. Netu wao kana. Atomo. Nyo nyavi yaliko nyazala wange. Wata chali nazala wange. Ya, tuwa ya ukana. Sochi. Atone ono yani? Ayo mchala wangi mungole. Yeno mungole. Yone yalia mune namba. Nalo libya amule mepisa kete zari mungi. Zari mungi. Kati, ejisi nzo tuleta wano? Yeso. Ishi ya mwana. Chichiche walio ulideke chukwata kumwana. Omwana. Omwana kasoke mbuze. Omwana wano mumanyi, David. David mumanyi. Yali mwana wano. Uo wa uono. Yali mwana wafena ye ngengeri jali nga tambula tambula nyo ye. Oyunzolo ozoba ya mwagabili umla nenga nalimu musaba katamuleta. Nsonga chizo umanye ziru wakati? Nsonga ziru bamu musaba. Atenga beba mulina. Kufadamba mba musaba tebagala muleta. Mbakubida ama simu bali yao. Just bajira kujizi nenga nzo mwana nge na mwagamba anti mwagala. Nera muwade na kuntuna, na muwade na kuntuna amulete te amulete. Bono? Uchila boyo mchala, nga ngambambu aline mama we. Nga tenzo mana angina inja gala kulide wane. So ne kati alia wane siwa kongu nza amulina. Chila? Na atufu kamida? Nyamba. Kati njaga yaso kakumuza. Tata David. Yes sir. Walio genze koko wa wanazalango mbubanjo mwana? Ne wanazala sigenda anga yoko. Okaka? Nalimu kubida anga masimu. Nalimu kubida anga masimu nga ngambo mkazale tu mwana wangi. Na itamulita. Sagenda yoke wanyazala. Daddy David, aba anawe nini? Baku kakasa. Njagalu mwana wangi kwekundi. Waline bilevu. Noja ewa mama wangi, notuola uo mwana na umutuola. Umwana? Mpo mwana wangi mbutufu nyamba. Umwana? Nakukulachi. Umwana? Nakukulachi dala. Umwana ba umutuola wakati njabala. Umwana njabala mzala. Njabala mwana wangi. Umwana wangi mba mwamu sadaka njabala mwana wangi. Njabala tugene pula pula. Kumaso ulo kuisizo bubi wanenu. Mkuro chilaba. Kumani, tuli mwangu. Na heze njagala mwana wangu. Mwana wange. Banga, oli mkazi mnani. Banga, dede yunga bakubida masimu bagamba. Leto mwana wagano kuleto mwana. Sawa zino very odjojo sivako. Odjojo sivako mbuno simanyo ya mwana. Leto mwana wange. Kumansu wana kuisizamu wane mpiki. Mwana wange mumpe. Mkade soko silike. Nyamba. Sidiya kusilika. Sidika kubo mana tuwa migi ni tampisa. Uwe wa mwigwe. Bewa mkati mwato seza kujano. Mwato wate seza ni mama ombo jewa no mwono na makaga nge. Techisa waka. Na wangende wakusa wakana na nge. Techisa waka. Kwa yosa nje kumwana. Nja kuzala. Nja kuzala. Kwa yosa nje kumwana. Kwa yosa nje kumwana. Wakasi kwa techisa waka. Mkutu kwe kubo ni mama ombo zewa no kukwana. Jagala mwana wangi. Mkade jagala mwana wangi. Ebi mstori ni datu wengi na mwasenji. Sakala wengine nonsensu yu. Upande uwe miaka jechi. Mwana wangu mwana wangu mwana wangu mwana wangu mwana wangu mwana wangu miaka jechi. Ebi kori mwana wangu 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 mwana wangu. Mukazi kwa wali mwezi nyo, labi kakuwa msajia gamba wali mwezi nyo, wali mwezi nyo. Leko miyawo mwana wa msajia nzenja mwure. Leto polisi, leto mwana wangi. Ebyo vyo mwagila tebite gerike kaa. Tebite gerike njagala mwana wangi.
Mirundi mingi nyonga yewo nga kusaba omwana kitufu
Situfu ya jayo. Ma, ya kubilangi kundi. Amasimu kubilangi kundi. Na ngamba towa yo mwana. Leta baba. Mwuri. Wajayo. Sinjana. Yajabu yambi. Matababu yambi. Katikuwa wana wango kakasa ya liuguru wachi walitowa yo yambi. Omwana oyo namugamba alinda obuyambi mbumubeera omuweera wange ajje wange mumaka ne bamulemera. Kati wali oyagala kambuze bwobanga omwana kino wali oyagala omwana bamulete wano. Omwana bandimulese wano maka gange nina omulabirira oyo abamasajja sinkalabira abasajja b'oyo. Ate kyenjagala sirika we mba njogera owulira njagala omwana nga afumire wano. Mwana wange mumulete ebyo byemwekola ebyo kati mwachacha akuletedo batwala ku polisi ekyaleeta okubatwala ku polisi ndya mwana wange mubanjiza emyaka ebiri miramba gisuka emyaka gigenze tebaleeta mwana nina okubatwala ku polisi bwewali okozeewo okoky okunoonya omwana bubanga okakasa kino si gwoyina omwana omwana oyo namubasabangaalinaomutwala kubamubbawo nebamutwala Ndakuzala. Jaga la mano, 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 ja
Mukama abawa amagezi.
Otwala otyo omwana bamukusaba. Kati bw'olowooza ono waloonda mata.
Ne moyo kamusuzo mwana wa ndi ku ndimba kubire simu mujombi togoma iwe banonya sente gwemba zezo agala yogera muleto mwana yena jemwana kwese ate okoga okendekene mwala wa ndi ku magezi osingo kujjo kusirwalira wane wange kasaba mzala mu mwana nga mwana mwali basi oh kadde mukadde natomera bambi au natomera mutomezi nera ne jusa mzala mu mwana ne jusa ne jusa mwana nja muterereza wa mumuleke atoma za mutere mugende mwana kumuka oba muli badongo mwana batumugende mwana polisi neda mugenda ku polisi acho akunda wana okwerere mbulira wa mugende makoti mugende makoti bala sindike mukoti jezi koti ze songa za bana baga baga mukifacho kunya nekale kamera wane no mukade nali manyoli na mwakategera mama na ya a mugende mwetete kanyole to mwana wange kubazene nane byo kola binji na mukwe wangu abo baba deto chimani aga bugambi baba usiru nabe mwe zalambwa Mutoroza tuno nembwa nembwa ibakakumbwa. Webade nyo. Webange nombwa. Koloso omuntu ya gundi olwaso omuntu ye bakakumbwa. Munange mulije waliwe mbwezi nzokweka katika ku bantu oba. Nawo liye. Mutoroza yo baona hi alimbwa. Banange. Mutoroza no gebere ambwa. Ne baona hi alimbwa ye bakande. Mgende mwanyo mwana wange. Mwagala. Mwagala. Mwana tumera ne kwa bantu abasiru nze njaba lo mwana wangu. Oba mwagala sente akazamba mwana babira. Tumira ibintu yokola. Mutusage mirembe ya fibu. Bana bebayina ba. Kuba kusungu ya twalo mwana wattu. Mwabali na mwana. Baba yalewo kula wa mulembo. Mwabali no mwana. Mwabali na mwana mwagala mba we sente neze mwali yako zama ya. Katika mbuze kwa sente. Mwana ya mwana. Omwana oyo banga twamula bindanga akyali mule bano ne batoba nayo kubavuga sali ole bantu badde bagala sente zo tuzaagala koki abatatu wabuyani kulubuto yakola atyo oyo sente amanyize namuteeka mu sente amanyize namuteeka mu mwana wote yali mwana amanyi sente ze balongoza kamusa yali mwana wote olokuba mbeere mbyalo gye bazalira mu nyumba mu bamulirwa omwana gwolaga ko nakulema okujjanja nyojjanja bw'olubuto olulaga najanja boluguto yo basala nsabyo mukaza mayisente nawaye abanalisi nachagikola bado akantu mato jamujanja banange boluguto boluguto boga bo kujanja bani ali alimufunisa aha boluguto embali alimufunisa lwachi twajukira ko olusabyo wali omufunisa mo boluguto lwachi wamanya no boluguto balulabirira boluguto wamanya tro boluguto balulabirira boluguto nalulabirira bulunji omwana nagambi akulira wanenu simule kuereza sasa kati mwana mwana yakulira huu cha lodi cha kukwalile miaka 2 okumanya kwa mwana akulira huu bana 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 ndio ngona kusalama kwa mwana na basi ne batamule ya mumu saba nyaba ne ali mugambe muma muli na yeye gabira cha lodi mwana wangu wabango wako kwa nelanga huli yeye mwana wangu nyo mwana sasa ndio kupiana na yeye basi okujja yo mwana mumuletera nadamu nakukubira simu no mugamba mwana yangi mwana ali mwana saka kudda mchi ndowali kulagira mwana nakamu kati ze omanyize ne munye no kwemunya ngo mulo wo kadono yatwa atula wano natula njaga mube wane kugende ndo wana ndo wana mugende ngenda bafunya ngenda bafulumya waneno mve wano mugende mve waneno mugende toko atakunazala u fuluma mve waneno njagala kubuza baba woka kasambilo toyina mwana chacho chacho kuyo lwachi toyombera mwana lwachi yombera mwana kubuza baba woka kasambilo toyina mwana lwachi wano yagala mavewo lwachi yagala mavewo banonyo mwana wange kuba naye mwagala chemba sindika kuba nja bayisa bubi mugende mwana wange we nyabo nyabo sagala nkuyisize mubi waneno kubayisa uliya kuliriza bulungi jagala mwana wange mpuliriza bulungi wandi badde wakunazala wekitibwa
Wandi wa doke la kumachanu wa kunazala HTV. Ngeenda mu HTV wa nenga alesu umana wa. Mungu HTV wanga tache wate. Naza. Naza la tewe wanda HTV. Naza la mungu chuli. Tewe wanda HTV. Naza la mungu. Tewe wanda HTV wa tia. Kusa tewe wanda HTV wa. Kukwa wa HTV wa yandi sose na kuma umana wangu walao. Eh? Wandi kumi umana wangu walao. Kuna uchinye walao. Doma nchi na kama. Doma nchi na kama. Wanda zala HTV. I'm going to go to the house. Mwana, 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 mw
Mukadde. Nisaba mwana watu. Mama, ngokakasiza kuchimpolie yako. Abana abayaliaza nyala abana, abana abatobe yaliaza nyala omwana. Erere ruri na babuguza. Ne bangabo musajjo we. Bwalata ngane bide. Bana kasoke fresh nako kwa katono nyu. Abana bano che bayogera. Katono nyu mteso kola katini nyu. Aine chwalata. Nebi. Nebi. Okay. Katika mbuze, gwe, mm. Buwali ozanya ne David ingo na genzo mwale tulachayi. Mm. Umusajia nagia? Nagia naamu jawo, naangamba, mwagenda mwale tulaka sweetie, akomeo na ye. Mwagenda akomeo na ye. Kakati mwale de, njagato kule toka nuka flashback atini nyaka akabana. Semu, gwoloza abana bandi bande bakulanga chi. Okugamba tino omuloza eno coincidence ki okugamba tino omusajja owekirefu owekiwalaata baabaana balaba muntu mulala musajja omulala ebyewalaata bangi kati ne beesiba ku nze balaka beekubaana ne muwalawe kati lwaki nze tumula nyo coincidence eyo maama ono yali ezzeeko ke wuwo yasooka najjako yabanja omwana Mama, obo leto mwana wangu. Kona akola we.
leto mwana wange. Kuona akola ve. Damo yogede leto mwana wange. Mujewa. Mujewa ku. Siva wanonga tumpade mwana wange. Obo usirubwe wa mwogo wanta mwogo. Kambela musimu. Atene na mkomeza wa mwulese wa mwana. Kambela musimu siva wanonga tumpade mwana wange. Ayaba sindi sa wangu. Alabi kwa yaba sindi sa nga gamba. Mupatua mwana wange mumumpe. Fete tu ina mwana. Banange, banange. Fete tu ina mwana. Banange. Na yoreto tusonyu we mwana. Mukade. Fete tu ina mwana. Mukade. Tuyambe otutase ebyo mwana obizeko ogendo nonya wanu tewali mwana uno nya mwana tewali zu tituina otukweka aba ngumo usiru obate wana tewali sana usiru wo usiru wo mwana kubuda kwa alio tegeya usiru leka gome sakamu na yo kya kuluka kyo tomanyi busiru wo busiru wo ya baba kubaku mwana katuje wangu nesi wako uje wangu nesi wako busiru wo mujeje wa mteka singa mwana mwana tegeya mwana teyandi buzete mutegera nchagala ya mwefunda nchagala umana ya tuko kubuzo umana baka ziba mekaba inaba nchagala ufana na baka ziba mekaba uva mumaka na wakende na wanda mjana katukacha inaba nchagamba uamu uamu watu ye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 
Buto no usa kwa reaction yo eraga kwa gundi eraga tino mwano maigani mwana simulina mwana simulina uyunira ya mtu walira mama ni mugambo mwana akulira wanuwangi katibaji ya mwana ya mwana kwa bintu bia we banzie msindi ate sijaziba sante chi ya mtu sota tuwala mwana sota tuwala mwana ya mtu wala mama ni mugamba mwete tamwete sasa teke era mwana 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 omukazi ya mwana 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 kubwanzi kwa ya ino yo mchala na mwana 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 wa mzara mtata huyu sana kumanya deni kwa mara tomanyi lawa mzara wafana na wa mzara mtata huyu mleto mwana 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 wege ndereza ni kama vyo gamba na zara huyu babu zo mwana wangi ya teba jalanesi wako kati wa yaba nyazara huyu wabula mwana daladaro ya vila nyazara huyu zebitu vya mwebikoye wa manyabu tada muku ntu za mwebibozi vya mwebya mwana lugende mleto mwana wangi kabunda mwana wangi odi mwana kanga odi mwana kanga gange oli mumaka gange kuna joy tabao eyo je mumaka kuba kuba kutare ulira gutonya mujama naze naiso bawo eyo kube tonye denye eyo je obadde nyabo yagala ku mawa nene mulito mana wange mugende bwe yabo goroza kuchino choita makanga ya mwana wako kubera nawo nayongera ko yagala kubera wo ayale kamu Mwakuchoyi mwakumuna mungu eno choyita makago ayongera kochi yaleka mungu bulichonda tuse yaleka mungu sanda kino byonne bidi mugenda mama waleka mungu sanda na masuka mumaliro mulio waleka mungu waleka mungu sanda na masuka usanze we mungu sawa zino tuddo kalide kululi walio zinete bene zileka na zileka mungu zinoze waleka zinoze waleka zinoze waleka pia kwa magezi Magezi chia. Kaya zile magezi mwa. Nyabu kwe wane. Nyabu kaza ya teke. Nyabu ya mwala wa magezi. Baziku usia wenda. Zimo ziku lisa mwazari wani. Mukade. Nava mkasesia kwa hali. Mukade. Wete tenkanyo dema magezi ogendole to mwana tunesi wako. Oulide. Kwa njale itawa sirikale bakutuwari wanenu. Sagala ebyo bato tegeira. Leto mwana. Leto mwana ebi ntubi gwe. Kujyo kusoka iyo ukiraba mukadele to mwana bintu bigwe mutu koya bana chi abana bisira bakuru kitofu abana bamulumiriza oya kosi wanda bano kosi wanda no mutu mariro tuline byo kola bamulumiriza nti dala dala yewe ndomba mutu dala ni kumsola kwata mchalo ndi musasi okuli kwaita ogo mwana bamulumiriza chamusola mutu nurada musasi Kwa hivyo kazi na osoro sedanga kwa yagara, osoro kumanyanga kwa yagara, osoro kukia chona kwa yagara, kwa sazi natoli mungulumi. Na hivyo kwa sora tumura mkazi mwema. Na hivyo mkazi alimbibie. Na hivyo mkazi, na musasi. Alimbibie mbele mwenyeza agala kujia. Na hivyo sazi. Toko mawa. Kwa hivyo mwanya mwana, balimba. Balimba. Mere chokola la mbesi vya kwa mabidi mchono, me mama we balimba. Deba manyo mwana. Toja kuda wanena. Mugende mlete mwana. Ya wanita ya chudeyo nabe. Nabe leo. Noza jeola doko lela mama wa kukobi. Sitecho. Kobwe kwa jengo zunga. Okome obuto. Ananga abantu bazi. Nao ulizi munga mama. Tetiso waka. Niyo na kwali mama kade. Mkade. Gendo teteke mwana. Kwali mama kwa mama kese. Ate mutele mpena waneno kubanzi nsoro basi. Tevita kamunye. Ndoza wageze mwe tetenga nyuke de tuine bintu ebyo kola mkoyo kubona abono baje wabade wakolera wawo yagala setengo ngadoro na abonera yo kogweza ngazalewa nge no yagala de wan ya yakowa yakowa ye yangamba yakowa Mpisa zaza mutama. Mukade, mukade. Mukwato mkundi wa mwe mugende. Njagala soka kumuza. Because zinaga wa mkoye wa wadu. Siwe walunje nyo wetro kubira. Siwe walunje nyo. Chino wenso wole okwe sila. So, tuso wole tula. Njagala kubuza. Singa chizuka nyo mwana kumira. Echo techisoboka kumana simulira. Singa chizuka nyo mwana kumira. Techisoboka. Techisoboka baba siru siru beba mkwese. Bagala sendi. Techisoboka echo.
bajja basiruwala bagala sente olowoza mu myaka ebiri sazo ne bagala sente zo bazagala bamaze okuza omwana avuddemu ne babadde bagala omwana kati abalemeredde bamulete nabagamba omwana akulira wange nababadde bwebabeera naye emyaka abiri basobola okutuuka ekiseera nga bagala sente mukadde mulete omwana wange mulete omwana wange mutwale obuzina bwammwe bwe mulimu obwo mulete omwana wange kintu kyange. Okay, mukadde. Nzajagala kuva wano. Kiki kyogamba mu omugundu mutabani? Nzali mutabani wange, musaba mwana wattu. Amumpe. Gwe musaba. Mukadde. Kubanga abaana bali naye bamulumiriza. Engeri gye yajjalako ewange nga amusaba nga mugaanidde bamumanyi. Kyokka lwaki yeewakana mutajjangako waka? Yajjayo eka. Tewajjayo eka nga osaba omwana. Negamba sijja kuwa mwana. Mukadde nagambye olabika obwongo bwo bwajjako ekikyamu. Obwongo bwo bwajjako ekikyamu. Obwongo bwo bwajjako ekikyamu olinga agudde eddalu. Kati olowooza mbunza nina omwana. Obwongo bwo buliko ekikyamu totegeera. Nze kye neebuuza. Ssebo, okeera otya ku makya kati abaana abakulaba ng'oli musomesa gwe nawe oli musomesa ojja okubeera nga weeyisa mu mbeera eto? Sisayisa bubi, bano be bankyankala nnyo obwongo. Okiwulira omwana abamukwe kati bwe naokeera omuna ku makya n'ogenda mu kibiina n'osomesa abaana b'abantu bwonna oli musomesa ŋŋenda ne mbasomesa naye weewuunye embeera gy'oli mu kuvuma mu nazaalawo kakati mu mazima ddala mmwe mugenda kusomesa abaana baani? Abaana tubasomesa kati omusomesa asobola okudda ku nazaalawo n'avuma ate oyo ayinzobeera nyazaalawo omuntu oyo. Imagine ariyo teacher mulabe wafanana mulabe wafanana obusirusiru bayinzobera teacher omuntu no doubt swaji novuma nazala ali awo ajira omwana mukwese atangira mukade mulete omwana wange omusomesa novuma nazala wo oyo si nazala wange wagundiza abayizi nagambye osi nazala sabe ebitabu byabayizi biri wano sebo nera abo bakubuza abo baba busa. Bitabo by'abayizi sebo. Si mukwata abaana baffe mmwe. Bikoza ebigambo byonogere ebintu ebyo. Bikwa bisobola n'okwata omwana. Sigeza nawe yakwata bukwasi. Kuba omusonze muno gaabe bo benyini. Sigeza nawe yakwata bukwasi. Yakwata bukwasi. Bwe tulabanga ebigambo byagala si byamusomesa. Si byamusomesa bye muva mu nsonga. Nasobola yitegeera. Nga lwaki? Mwana wange. Mwitata mwana. Akati ayali okakasa ali mukulumizibwa. Hee alumizibwa. Era kye kimwagaza ebyo byonna byonna singa mwana wote yabuze singa ebyo byonna tabyogera. Yali babuze yali abibagambyeko mwana we yamala kubula. Owulidde n'alyoka abagambye ng'ate yamubasabirawo nga bukyali ne bamumma omwana we. Bw'olowooza okufuna omusomesa wamalayo? Omwana wange. Ekyo si ky'amaanyi nnyo. Bw'olowooza muli kati olw'okuba nina omusomesa olaba ng'ensi yonna yonna watuuka. Nze kye mmanyi bano baagala kwonoona kariya y'ono kitegeera? Bagitte. Ey'omusomesa? Bamwogezeko kwe babanga buli w'atambulira n'essomero by'asomesako tewali akyasobola kutwalako mwana. Tekisoboka. Tekisoboka. Bano bali mu kwonoona future y'oli. Naye bwe mmanya bw'oyonoona future y'ono n'ey'omwana w'ogittiramu.
Ataliwa, wasirina. Omuina! Omuina! Omuina, mafaina, mwano! Mwaba muina! Gwe, tomvumira mukazi, ekintu ekyo nakiganye. Yasamba tomvumira mukazi. Yasamba yeyo. Ebyo byosiriwala, siriwala, siriwala zofulumole, tomwana wange. Tomvumira mukazi, nyabo. Ekyo nakiganye dda. Mama oti yakuyigiriza magezi bulungi olya. Yakumeze gundi, ekiwala ate ekyo. Totegeera nyabo. Kino ekiwala ate kya bugagga. Bugagga? Obadde tokimanyi mu kya bugagga. Wali olabye omwafa n'ekiwala kabwekiti. Siriwala. Banange nabona omugwagwa. Wewambidde omwana ekyo. Wewambidde omwana. Wewambidde omwana. Gamba newambidde omwana. Wewambidde omwana. Fune wamanga wano bino ebintu bino wamanga. Esente oba omusajja. Kati awo otegeere. Neekolooza. Olowooza mu myaka ebiri ono gy'amaze. Tayinayo basajja banaba mukwana. Leka nkubuulire ta. Oyinza okubeera n'abasajja abakukwana. Naye olw'empisa ze ezaakulema. Tosobola kufuna musajja akuwasa. Oyinza okugenda n'oli n'akulemererwa mu wikisezi n'omulala n'akulemererwa mu wikisezi. Sawa zino ndio kojenga. Kati akitangaza no limsaja mukwango akagwaga. Lwaki bwa yakubira ne simu ajiteka bono juulira. Kati ya musaja chikachi. Anjagala. Anjagala. Kati bwa musaja chikachi, bwa yogera ne mama, gwo chimanyi ntino, bagamba ntino abantu abazala ko tebasobola kwaukana. Tebasobola kwaukana. Ono bwa naba vaunga nenda nono kunonyo mwana jakubera. Bao kanila. Tebasobola kwaukana wa manga wano. Mbuziza ono. Bwe bana abashukuso ogenda okunonya omwana ojja kubeera. Nga bamunonyeza wa babiri. Nga yunna. Nga. Jo abo be bayina omwana wa. Omwana wa fe. Kati singera okumanya be bayina omwana wano bagadde mbu bajje wano koya oyagalidde kulabirawo bao si kyekyo. Oyagadde just kulaba ku bao. Ne banange. Kakyali bao wange. Banange. Muleto mwana wange. Kwa munyiza munkulako waya. Program zula mazima ngenda kuma wano. Muze, musebo. Nkugambe ekintu kimu oli musomesa. Nkusuubira okuba ng'otegeera bulungi. Toswaza busomesa. Bw'oba olina ky'omanyi ku mwana w'ono. Kye kiseera omuno omuleete. Toswaza busomesa. Abo be bamulina. Nkugambye toswaza busomesa. Yesebo mpulira naye be balina omwana. Program zula nyabo. Wano njagala omanye. Amaka gano si gwo gasoseemu. Kitegeeza bw'abanga eyagatandika we yavaamu naawe osobola okuvaamu. Tovuma nnyo banno. Kisinziira yayisa atya? Gwe olowooza gwe yanaaba empisa ennungi gwe omukazi asinga obupisa obulungi. Sinze yanaaba, sinze atuukiridde naye ate era kisinziira. Ekyo ekisinga okugobya omukazi mu maka buba bwenzi. Gwe toyenda. Ansanze wange buli bwojjo nsanga wano si ekyo? Kambuze, bwobawo yakugamba nono yamukwata n'abasajja bameka okwavaawo? Yakamukwata n'abasajja aba. Kati bwe tolowooza tuli omusajja akunyumiza ebikwata ku mujja abamusiri. Bw'olowooza talinyumizaako mulala ebikukwatako? Gwe olowooza omusajja avaawo n'anyumya abalina magezi? Anyway. Program zuula amazima. Omusajja adda ku nazaala we n'avuma. Goroza lumuta ajja kuvuma mama wo. Goroza tali vuma mama. Mama ange tasawa kujja natula wano nezinga wo bwanti. Tekisoboke. Mama ange tasawa kwezinga wano. Goro ono mazamba nga chingo mulaba nga jalo nezinga wo. Nekuti yajja ne muwala we. Naye Goroza singata kubadde mwana yandize. Nze mama ange tasawa kwezinga wano kati kino kimanye. Tasobolera ddala. Kujja mazinga mu makaga mukodomi we. Ekisoboka. Muzukulu wange yandere. Era bana abatalina byakola simanyi mbala bikate balina nakukola. N'owali mula n'obulako ebyokukola. Program zula amazima. Nze n'omuteso okukola Derek. I will do my job. Bye bye for now. Mwe muve wano eno. Siva wano nga tompadde mwana. Mwe muve wano. Siva wano nga tompadde mwana. Mwe ali mama. Tugenda kuddayo nga mwe tanzi. Nyali. Njagala mu mwana. Njagala eso mu kwata mpola nga bwe nayo kutwayo gente.
Si ya, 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 si